tukwaniriza nnyo webale kutwegattako olunaku olwaleero. Ze Anyango Hilda Mbabaali okwanjulira puroguramu ey'okuyitibwa nga ebiseera ebisinga twogera nnyo ne tuwulira nnyo ku nnaku ez'oluvannyuma ne twebuuza nga buli omu alina mythe yiye nti olunaku olw'oluvannyuma lujja bba bwe luti, enzikiza ejja kujja, abamu bajja bba mu ndongo, abamu bajja kuba eno, kwegamba n'ennyimba nnyingi ze tuwulidde mu bino ebintu ebikwatagana n'ennaku ez'oluvannyuma ne twebuuza nti kiddala ekituufu ku zino ennaku ez'oluvannyuma, ddala bayibuli ekyogerako ki? Olunaku olwaleero lina omusumba ow'enjawulo, omusumba gwe bayita Kaaya agenda okuba nga atunnyonnyola bulungi nnyo ate ennyaniriza nnyo naawe ebibuuzo byo. Osobola okuba nga osindika ebibuuzo byo kweyo ennamba gy'olaba ku scroll, oba osindika ebibuuzo byo ku YouTube commenting obuuze kyotategedde so that asobola okudda akunnyonnyola akuyambe ffenna tukolerera ggulu, twagala oyingire eggulu. So eno chance ngibawadde olunaku olwaleero ti kyonna kyotategedde, kyonna kyoyagala okutegeera, genda mu comment section wandiika ekibuuzo kyo, genda ku Facebook okuyitibwa online wandiika ekibuuzo kyo, tujja kubanga tukuddamu, tujja kubanga era tumuzza addemu ebibuuzo byo kasita oba ng'osindise ekibuuzo kyo. Tukwaniriza nnyo, twegatteko. Tukwaniriza nnyo musumba. Niyanza Hilda, nange nsanyusa nnyo okubeera mu puroguramu eno. Amanya Pastor Joseph Kaaya. Era nga bw'ogambye twagala kuba twogera ku nnaku zino ez'oluvannyuma kubanga season gye tulimu abantu babadde boogera nnyo ku nnaku ez'oluvannyuma, boogera ku bintu bingi ebikwatagana ku kusaanawo kw'ensi, ensi egenda kuzikirira, ensi egenda eneetera okuggwawo. Nti bw'ombuuza kiki ekiraga nti tuli mu nnaku za luvannyuma, nti gwe tolaba byonna biraga nti tuli mu nnaku za luvannyuma, buli kimu kiraga. So mbadde nsaba nzikiriza nti waliwo bangi abagenda okwewa omukisa. N'ekirala Hilda nga sinabona kutandika kiri nti abantu bangi tukwata akanyiri ne tudduka nako. Njagala nnyo tujje mu puroguramu eno n'emitima emiggufu nti olunyiriri bw'oluwulira mu ngeri ey'enjawulo ku gy'obadde olumanyi oleme kuwakana buwakanyi, naye oddeyo mu bayibuli obuuze ddala kyasomye bwe kito bwe kyogera. Naawe oddemu okisome. Abasajja babayita Bereans. Bereans Pawulo yababuulira enjiri naye ng'eyawukana ne kibabadde batera okuwulira. Naye Omwoyo Mutukuvu abakomendinga naga abasajja abo baali beesigwa. Lwaki? Kubanga Pawulo bwe yabasomesa tebaalwana bulwanyi, tebaayomba buyombi, naye baddayo ne bakebera ebyawandiikibwa balobo ba Pawulo byabasomesa bwe bityo bwe biri. So bw'oba oyogera ku nnaku ez'oluvannyuma kijja kuba kirungi abantu okubanga bali ready okuyiga n'okuddayo mu bayibuli zaabwe. Mpozi n'ekiranga sinnagenda ku kyogendako nti ennaku ez'oluvannyuma zirina perspectives eziwerako naye singa obukulu ziri 3. Okay? Ziriwo ezo? Waliwo amillennials, waliwo ba postmillennial, wabeerawo ne ba futurists oba bayita ba dispensationalists. Kakati buli omu alina byakkiriza. Kati ba dispensationalists benjogeddeko bo bakkiriza nti ebintu bino biri mu maaso gaffe era Wansolo agenda kujja mu kiseera kye akuba abantu enamba 666 n'ebirala. Ba millennial bakkiriza nti tebali sure bo baga nti bisoboka okuba biri wakati biyinza okuba bali awo bwe bato tebali ki. Olwo ne bayita ba preterists baga nti ebisinga bino byali byogera ku bintu ebyayita ennaku ez'oluvannyuma okusinga mu AD 70 Yerusaalemi bwe kyazikirira ne kisaanawo n'omuliro. So abantu abamu balowooza nti perspective eriemu, yamanyi perspective gyalina yeyokka. Kuba abasinga balowooza nti ennaku ez'oluvannyuma zaayitako dda kati ffe tuli ku byaffe wofa obulabu buzi. Abulabu gye bali. Bayibuli eyogera etya ku nnaku ez'oluvannyuma? Kakati ekibuuzo ekirungi bayibuli eyogera etya ku nnaku ez'oluvannyuma. Njagala tusooke tunotinga ebintu bibiri. Waliwo kye bayita end of time and time of the end. Bayibuli teyogerako ku kye bayita end of time, tekiriimu. Naye na kye bayita time of the end, ebiseera eby'enkomerero. So si enkomerero y'ebiseera. Okay? So enkomerero y'ebiseera kitegeeza obudde bugenda kutuuka nga tekyaliyo biseera, nga time has ended. Naye ate bwe ngamba ebiro eby'enkomerero kitegeeza waliwo ekiri mu kukomekerezebwa. Biringa ebifaanagana naye byanjawulo. Ekyokubiri, bayibuli bwe yogera ku nnaku ez'oluvannyuma
okusinziira ku Bayudaaya baawandika Bayibuli eno eba eyogera ku biseera bya Masiya ku nnaku za Yesu Kristo so si kuzizo nange yadde nga basinga babisa mu nnaku zange nange Isaaya sura ya 12 egamba it shall come to pass in the last days awo lituuka mu nnaku ez'oluvannyuma that the mountain of the Lord's house shall be established in the top of the mountains nti ennyumba olusozi lwa Mukama luligulumizibwa waggulu w'ensozi zonna and shall be exalted above the hills and all nations shall flow unto it kati Abayudaaya bavunulanga ennyiriri ezo nti ennaku ez'oluvannyuma z'ennaku Masiya ye Mukama waffe Yesu lwalijja n'abeera ku nsi era baga nti the mountain of the Lord shall be exalted bategeeza olusozi lwa Mukama bategeeza olusozi lwa Yerusaalemi awali yeekaalu ya Katonda nti bangi balikulukuta nga wajja ebigo kati olunyiriri olufaanagana Yesu yagaa nti bwe ndimala okuyimusibwa ndiwalulira bangi gye ndi saagala weerabire Abayisirayiri bano baalinanga yeekaalu gye baasabirangamu e Yerusaalemi naye kati Katonda takyatula mu yeekaalu ezaazimbibwa emikono gy'abantu atula mu kkanisa ye so yeffe ekkanisa eyo eyogerwako nti the glory of the latter house shall be greater ennyumba ey'oluvannyuma yeggwe nange ekitiibwa kyaffe kingi okusinga ekya yeekaalu yali e Yerusaalemi lwaki kubanga eri yali y'amataffaali nankokoto naye ffe twazikolebwa Katonda yennyini so ekitiibwa kyebyo Katonda kyakoze kingi okusinga ekikoleddwa abantu ndoza kikola amakulu okay but secondly bw'ombuuza nti eyogera ki ku nnaku ez'oluvannyuma ekirala kyenjagala tutunuulire waliwo bye tuyita eschatological books ebitabo ebyogera ku nnaku ez'oluvannyuma the key books are Daniel mu ndagaano enkadde Revelation mu ndagaano empya Daniel ayogera ki ku nnaku ezo ne Revelation Daniel yawandiika emyaka nga 15 nga Yesu tannaba kuzaala naye akanyiriri akanyumira mu Daniel 12:4 kagamba o you Daniel shut up the words and seal the book nti ekitabo kibikkeko era ebigambo bino biseeko envumbo even to the time of the end okutuusa mu biseera eby'enkomerero olaba time of the end. Not the end of time kati folwali tubulira ennaku ez'oluvannyuma tulaga nti ensi egenda kusaanawo buli kimu kisirire time ekome naye Bayibuli eri careful egambye time of the end so kitegeeza what is coming to an end kyekibuzo kitulina okubuuza okay kati awo many shall run to and fro and knowledge shall be increased kati abantu balaba .com balaba zi internet zi iPad nga baga nti knowledge shall increase bagamba increase of knowledge naye no knowledge yali ayogerako it was the knowledge of the Lord anti abasinga besigama ku kino ekigamba nti Yesu ya Bayibuli yagamba nti Yesu yagamba tulikola ebisingawo ebyo ebyamengene ebisingawo kati byebyo bagamba yes naye point ndoza tuba tugikutte bubi Bayibuli bweyogera ku knowledge eba eyogera ku kumanya Mukama so si kumanya kuno kw'omu kibiina bwegamba nti knowledge shall increase eyogera the knowledge of the Lord bonoba oyosomedde mu context for example Bible egamba this is eternal life to know you the one true God and Christ Jesus whom you have sent Yohana 17:3 so that knowledge is the knowledge of the Lord kati mu nnaku za Yesu Katonda yavayo bifaananyi n'ebisiikirize by'endagaano enkadde and he was known physically kuba Katonda yayambala omubiri n'atambula mu bantu so knowledge increased okay kati naye kisaagala tubuuse maaso nti ennaku bagambye nti ekitabo akiseeko envumbo kubanga ebintu by'ennaku ez'oluvannyuma byali wala nnyo mu maaso ge kati gwe nange tulina okuddayo ne tubala okuva ku Daniel okutuuka ku Yesu waaliwo emyaka emeka nkugambye they were about 500 years kati omusajja omulala gwe bayita Yokaana era naye awandiika ku nnaku ez'oluvannyuma naye ate ye ne bamugamba nti gwe tobikkako kitabo kuba obudde buweddeyo okay kubikulirwa 22:10 and he said unto me seal not the sayings of the prophecy of this book for the time is at hand obudde buweddeyo byolagula byakakati kakati njagala Hilda bwe nange tubiseemu amagezi aga bulijjo bw'aba Daniel wali wabulayo emyaka 15 bamugamba nti byowandiise biseeko envumbo biri wala Yokaana ne bamugamba nti gwe totawana kukisaako nvumbo kuba byoyogera byakakati bituuse byataano lwaki ffe tugamba nti Yokaana byawanika mu Revelation byali byogera ku ffe abaliwo emyaka 12,000 kukyanga Yokaana afa kubanga kitegeeza emyaka 500 bwe giba gyali mingi malayika nagaana okuga nti saako envumbo ate lwaki goga nti
3,000 rather 2,000 years kuba leero is 2020 bukya Yesu afa. It is much more than 500. Lwaki mani muge nti gwe tobikkako kuba bituuzi. Kitegeeza Yokaana bye yali awandiika byali byakubeera mu nnaku ze. That's what it means. Era bw'onogezzeeyo n'osoma Revelation chapter 1 verse 1. You got the revelation of Jesus Christ, I'm paraphrasing, which God gave unto him, to his servant John, for the things which must shortly come to pass. Nsomba kyenkubuuza tuyambeko yatulaba. Yokaana bye yawandiika byabeerawo oba bikyaliwo oba birijja luvannyuma? Ye point gengezaako okunyonyola nti Yokaana baamugamba these are things which must shortly come to pass. Kiri mu lunyiriri olusooka olw'essuula esooka ey'ekitabo kyakubikkulirwa. So kitegeeza nti tutandika okufuna ebintu bino nti kisoboka okuba nga byaliwo mu nnaku za Yokaana yadde ffe tubirinze emyaka 20,000. Okay, that is the background gye mbadde nyaba okusooka okuwa. Kuba baamugamba bino bigenda kubeerawo mangu ddala totawana kubika ku kitabo. Naye kankutwale katono mu maaso nkubuuze, Yesu ayogera ki ku nnaku ez'oluvannyuma? Yesu akulaga ye yali azisuubira kuba mu mulembe gwe so singa wayiseewo emyaka 10,000 naffe bwe tusomesa. Era abantu bangi yabagamba nga nti mujja kuba temunaba na kufa. Byenjogera mubirabe mwebiri mu Bayibuli zaffe. Naye ennyiriri ezo abasinga tetuzifaako oba tuzivvuunula for our convenience. Nja kuwa ekyokulabirako. Mukama waffe Yesu yagamba omusajja gwe bayita Kayafa, high priest. Yamubuuza, are you the son of God? N'amugamba nti oyogedde, nti naye ddala nkugamba nti ogenda kulaba omwana w'omuntu nga kakubire. Ayogera ne Kayafa nti ogenda kulaba. Kitegeeza nga tannafa ng'akyali mulamu, agenda kulaba omwana w'omuntu nga ka mu kitiibwa kye. Naye ffe tugaana edda teyakka. Tebyali mu nnaku ze. Okay, kankulaga olunyiriri olulala. Bw'onooba otunuulidde Matthew 23 verse 33. Yesu ayogera n'omulembe abaali bamuwuliriza n'agamba you serpents, you generation of vipers, mu omulembe gw'emisota, how can you escape the damnation of hell? Muliwona mutya ekibonerezo kya Geyeena? Wherefore behold I send you prophets and wise men and scribes, nti yabatumira bannabbi n'abawandiisi n'abasajja abagezi, and some you killed, others you crucified, others you scourged in your synagogues and persecuted them from city to city. Tulaba nga bye bintu Abayudaaya bye baakolanga mu nnaku za Yesu. Baakomerera abamu, abalala ne babatta, abalala ne babakuba emiggo. Bapawulo baabakuba emiggo mu Acts. Petero ne Yokaana baabakuba emiggo Bikola Abatume, ojjukira. So Yesu agamba gwe musango gwe bagenda okubavunaana. Omulembe ogwo, that generation. N'agenda mu maaso n'agamba nti upon you may come all the righteous blood shed upon the earth. Nti omulembe ogwo gwali kugenda kuvunaanibwa omusaayi gwonna ogw'abatuukirivu abaali battiddwa. Katonda tajja kujaguza atandika omulembe guno gubonyaabonya naye nga talina nekyaguvunaana. Alina okuba nekyavunaana. Kati omulembe guno aguwulira ki kyali aguvunaana? Kubanga nabatumira bannabbi ne mubagaana, abamu ne bakuba, abalala ne mubaswaza. Gwe wattayo bannabbi bameka? Okiraba? So point gye njagala okulaga nti tusome ebyawandiikibwa mu context yabyo. Bano abagambye nti mugenda kuvunaanibwa omusaayi gw'abatuukirivu bonna okuva ku musaayi gwa olunyiriri lwa 35. From the blood of righteous Abel to the blood of Zechariah son of Berechiah, whom you killed before the altar. Bino yabyogerera mu yeekaalu nga ne wolutaali eri wali nti mutabani wa Berukiya Zakariya mwamuttira. Agamba bano abatemu. Kati owulira olunyiriri oluddako naga verily I say unto you all these things shall come upon this generation. Bino byonna byenda gudde ebyokubonaabona kye tuyita great tribulation bigenda kuba ku mulembe guno. So the question is, how long is the generation? Bw'oli mu generation ya Yesu, for example, you not. Generation according to the Bible is 40 years. Kati 40 years ekyo no byonna byenjogera mbijja mu Bible. Ojjukira omulembe ogwava mu Misiri. Musa bwe yajja e Misiri. Bible egamba nti none of this evil generation shall enter the promised land. Kubanga banyiiza Mukama. Y'ensonga ki Isirayiri yeetoola mu ddungu emyaka 4. Kitegeeza okusinziira ku kubala kwa Katonda generation is 40 years. Kati gwe bw'ogamba nti generation is 2020 years. Olina okuba n'ebyawandiikibwa.
So kati Yesu bw'agamba nti all these things shall come upon this generation, tategeeza yo, ategeeza generation yali emuyitunuulidde, ategeeza generation eyatta Mukama waffe Yesu, eyatta bannabbi bano babadde ayogera. Okay? So nze ndowooza nti Bayibuli tugivunule nga bw'erina okukola kibwamala naga O Jerusalem, O Jerusalem, you that kill the prophets and stone those who are sent to you, how often I would have gathered your children together as the hen gathers her chicks under her wings, but you would not. Kiraga nti Katonda yayagala nnyo okubawa ekisa naye ne bakigaana. Ekisa kirabikira mu Yesu Kristo nti nayagala okubakuŋŋaanya ng'enkoko bw'ekuŋŋaanya abaana baayo ne mutaŋŋanya. So kitegeeza nti Yesu bwe yajjira Katonda yali akyayagala okubawa ekisa ne bakigaana. Buli Bayibuli yogera ku kisa n'enkoko okukuŋŋaanya abaana baayo. Gwe atali mu Yudaaya tebikolera makulu, naye mu Bayudaaya bikola amakulu mangi. Mbuuza lwaki? Kubanga waliwo kye bayitanga masasiiti awatukuvu awatukuvu. Wabangawo bakerubi babiri nga balina ebiwawaatiro bwe biti babyanjuluzza. Kati wakati w'ebiwawaatiro bwe waatula nga kye bayita masasiiti, entebe ey'ekisa, abona bwe yamansiranga omusaayi abalina ebi ne basonyiibwa. Kati bw'agamba nti byabassa wansi w'ebiwawaatiro byange, ategeeza mbadde njagala bawa kisa naye ne mulondawo obusungu. Yesu aki tribulation egenda kubabaako baani? O Jerusalem, si Kampala. Mukama yeebazibwe. Kati nze ndaba Bayibuli tuleme jyogeza byetayogedde. Oli bw'agamba nti O Jerusalem, O Jerusalem, gwe n'ogamba nti O Kampala, O Kampala, kitegeeza nti obuuta budde. Mukama yeebazibwe. Anti kakati Bayibuli bw'oba ogisoma saakubulidde. My first doctorate is in theology. Okay? Kino nkyogera kuyamba abampuliriza. Kati mu theology tulina kye tuyita biblical hermeneutics, interpretation of scripture. Ate waliwo kye tuyita application. Kati mu application oli waddemu okuteekawo erinnya lyo. But application is only helpful or only true when the hermeneutical is true. How do we help a layman okubanga ayiga okuvunula Bible? Just shortly before we go further, how could we help a layman? Kati Bayibuli ekibuzo nno obuuza kirungi Hilda, Bayibuli evunulwa Mwoyo Mutukuvu, naye waliwo byegibikkulira edda, waliwo byatajja kugamba, naye nga alina byaba bikkulira. Katuddeyo n'osoma, kubanza nja kugamba nsoma commentaries si za lwaleero zokka, naye okuva mu 1800s ba Charles Spurgeon bangi nnyo. Ask you another question. Does the Lord speak out of the Bible? Yes, he does. Yes, he does. Ate fena tulina Omwoyo Mutukuvu. Omwoyo Mutukuvu ayinza okuddira olunyiriri n'akugaa nti luno lulwo, and it speaks to your situation. Yes, it's possible. Is it possible that I really need to understand that. We need to understand that with the viewers. Waliwo ebintu Katonda byasobola okwogera ebitali mu Bayibuli omwo ne bituukirira nga wogambye waliwo commentaries z'osoma. How they work for those particular people that received them. Kati Bayibuli is not written about you, but it's written for you. Okay? For you means oganyulwamu ogisoma. Kikuyamba okutegeera Katonda akulokodde n'engeri gye batambula naye. Naye it is not written to you. Ndoze ekyo kimanyi. Era yo yennyini ekugamba ebbaluwa ya Pawulo eri Abaruumi, gwe toli Muruumi. Ebbaluwa ya Pawulo eri Abakolinso, gwe toli Mukolinso, oli munnakampo. Kitegeera nti oba ekitabo kyakuva mu baava gwe toliimu. Bayudaaya baali bava, naye ate osobola okulaba engeri gye batambula ne Katonda n'olaba ensobi zaabwe gwe n'ozeewala kuba Katonda y'omu yeetakyuka. Okay? So kati point gye mbadde njala tumaliririzaawo gye saagala kutumbuse maaso nti Yesu bwe yali ayogera ku nnaku ez'oluvannyuma ye yalaga nti zaali zigenda kuba ku bano. Luvannyuma lwaki? It was end of their age, end of their dispensation, not end of the world. Era luli nakola series n'ensomesa ekitabo kya Matayo 24 kyogera ku bintu eby'ennaku ez'oluvannyuma. Yesu n'abagamba nti bwe mulabanga abomination of desolation, let those who are in Judea, abali mu Buyudaaya baddukire mu nsozi. Kati waba yali ategeeza kuzikiriza kwa nsi, ate ensozi ze bagenda okuddukirako zo teziri ku nsi.
kitegeeza tuvunula bubi bwe tukana nti twali kuzikirira kwansi aye negga nti bw'olabanga ensi etandise okusaanawo nti dukira ku lusozi waggulu eri lw'olusozi teruli ku nsi tuvunula bubi kati okutabula okwo kwava mu King James version yagenda nevunula akagambo kamu ne katuleetera obuzibu Matayo essula ya 24 olunyiriri olwokusatu we wasinga okuva okutawaana okwo lugamba bwe luti and as they sat on Mount Olives King James nti bwe baali batudde ku lusozi olwa Zayituuni his disciples came privately saying tell us when shall these things be tubuulire ebintu bino biribaawo ddi and what shall be the sign of your coming n'akabonero ak'okujjako and the end of the world n'enkomerero y'ensi kati awe wava akavuyo lwaki kubanga kino kye bavunudde and the end of the world mu original is the word aeon era bayibuli esigadde zonna zikivunula end of the age omulembe enkomero y'omulembe so si nkomerero yansi kyokkola abantu bamubuuza biribaawo ddi yesu abannyonnyola nti buno bwe bubonero obugenda okulaga nti binaatera okubaawo biki bye baali boogera ku yeekaalu kati obwo obuzibu nawe tubulina nga tusoma bayibuli omuntu agenda nakwata akanyiriri n'akasokoola mu kontekisiti yaako naga ti agambye nti bino bigenda kubaawo mu nnaku zaffe nekiboogerako takitegedde babe when will be things be olina okubuuza what things baali boogera ku kusaanawo kwa yeekaalu kubanga olunyiri olusooka wagwe olugamba nti they showed him the beautiful temple nogalaba yeekaalu bweri ennungi and Jesus said to them do you see all these things abuuza ebiri ku yeekaalu I say unto you there shall not be left a stone upon another tewali jjinja ligenda kusigala ku linnaalyo kitegeeza topiki gye boogerako yali yeekaalu e Yerusalemu kati babuuza yeekaalu eno erisaanawo ddi okitegedde n'alyoka bagamba buno bwe bubonero amagye g'Abaruumi gagenda kwetooloola oba kwebulungula eki bbugwe wa Yerusaalemi era bagenda kubazikiriza naye mwe mulanga beetoolodde mwe muddukire mu nsozi kati gwali e Kampala kubagambye let those who be in Judea flee to the mountains kati if you are not in Judea and you in Kampala what do? You don't flee kubanga tebeetoolodde Kampala beetoolodde Yerusaalemi so nze ndowooza abantu tusooke tubazizayo ku right interpretation of the Bible ennaku ez'oluvannyuma zijja kwongera okukola amakulu mukama yebazo abayigiriza bonna boogera ku nnaku ez'oluvannyuma nti zaali za nnaku zaabwe si nnaku zaabwe lwaki kuba yali luvannyuma lwa nkomerero ya mulembe gw'amateeka ga Musa dispensation Katonda akolagana n'abantu mu ndagaano kati Yesu endagaano gye yali akomekkereza yali endagaano ya Musa ng'atandika endagaano empya ey'ekisa n'amazima kikyali kikomekkereza sinsi yali esaanawo in fact ebyawandiko ebisinga bikolaga nti ensi tegenda kusaanawo Yuda yeewuunyiza kankulagayo nga 2-3 ndowooza bijja kuyamba nti yo bayibuli ekulaga nti ensi ekyaliwo mukama yeebazibwe badde nja kulaba obasobola okulaba bano bwandika ebyamangu ebiyinza okunyamba ye ekulaga nti the world is still continuing kankulaga Efeso 3:21 bayibuli egamba unto him be glory oyo awewenga ekitiibwa in the church by Christ Jesus mu kanisa ye okuyita mu Kristo Yesu throughout all ages okuyita mu mirembe gyonna world without end amen ensi etalikoma amina the Bible is saying the world is without end oyo Efeso 3:21 nefe tuli mugamba nti esaanawo eddakiika yonna Ecclesiastes chapter 1 verse 4 egamba etya one generation passes away omulembe gumu gujja ne guyita and another generation comes omulembe omulala ne gujja but the earth abides forever zennaku mmeka gy'emirembe n'emiki kitegeeza emirembe gy'abantu gijja ne giggwawo but the earth abides forever enyiri ezo tulina okusooka okubuuza nti fe ababuulira nti the sky is falling ensi esaanawo eddakiika eno zo tuziyuzeemu mu bayibuli tuziggyemu kankongere Yesu bwe yagamba nti am coming soon yali ayogera mazima era he came soon naye enjawulo eryemu nti teyajjanga gwe nange bwe twagala that is the only problem twagala nnyo bwaga nti am coming soon ajje si according to his plan but according to our plan
Yesu bw'agamba nti am coming soon aba ajja mangu era yajja mangu. Era bonna be yagamba nti nga mukyali balamu mugenda kundaba baamulaba nga bakyali baki. Enjawulo eri nti ffe kye bayita coming of the Lord tetukimanyi. Mwagala kirya kyetulaba Bayibuli nti Yesu ajjira mu bire mu kitiibwa kituufu. Ajjira ku bire. Kati gwe okimanyi ekyokujjira ku bire nti kitegeeza totally different thing eri Omuyudaaya okusinga gwe oba Omuganda oba Munnayuganda. Ffe kye tuyita okujjira ku bire kwe kumulaba ng'akituddeko. Ne tumulaba ng'atudde ku kire, tumulaba wuuyo atudde ku kire. Naye ate bo ekyo kyokujjira ku bire, it was an ancient prophecy okuva mu kitabo kya Danieri. Danieri yali alagudde kya omwana w'omuntu ajjira ku bire. Era bo bwe yogera nkujjira ku bire nga balina kibategeera kirala nnyo kisanga mu Danieri 9:28. So Christ, see Daniel 9 actually. It's Daniel, let me see if I can find that quickly. Daniel chapter 7. Agamanti, I saw in the night vision, verse 13. Behold, one like the Son of Man coming on the clouds of heaven. Ngajja kubire geggulu. And he came to the Ancient of Days. And they brought him near before him, and he was given dominion and glory and a kingdom that all nations and powers and languages should worship him. Abantu b'ensi zonna bamusinze. Daniel gwe yalaba omwana w'omuntu ajjira ku bire ye Yesu. Abayudaaya gwe bayita Masiya. N'aweebwa obuyinza n'obwakabaka. Ebyo byonna byaggwa dda. Yesu yaweebwa dda obuyinza n'obwakabaka. Kama yebazibwa. Amiina. Yajja dda era obuyinza babumuwa dda. Bonna bw'osoma Matayo sura ya 28. Yesu agamba, all power and authority in heaven and earth is given to me. See, will be given to me. It's already given to me. Obuyinza bwonna mugunde ku nsi bumpeereddwa. So, bino Daniel bye yalaba byali mu maaso ge. Naye ffe biri mabega waffe. Mukama yeebazibwe. Amiina. I'm trying to explain this as simply as I can. Yeah. Nti Bayibuli eno tufunye okutabulwa kungi kubanga tuvunudde ffe nga bwe twagala. Actually, my key to reading the Bible is one. I don't look for myself in the Bible. I look for Jesus. If I am 10 years, like in the next 20 years. No, in this future, it is 500 years ahead. Maybe 2 maybe all right. But the Bible can weigh another secret about reading the Bible. The center of the Bible is not you. The center of the Bible is Jesus. Kati ffe tugera mu Bible tuuza ffe batwogerako ki? Ne tukebera Obama bamwogerako ki? Microchip, vaccine bye tunoonya. Naye nga tetumanyi nti the Bible is written about Christ and his cross, redemption. So, omusalaba ye wakati. Saki abali emabega w'omusalaba, they look forward to the cross. Beba Danieli. Fe abali emabega w'omusalaba, we look behind to the cross. That is the secret. So buli lw'osomanga ekyawandikibwa obuuza, was this before or after the cross? Ekigenda tuyamba okuvunula Bayibuli n'obutamikisinga bintu. Okay? Now, ekintu ekirala kye mbadde nnyo okulaga wano nti Daniel yagamba nti ennaku ez'oluvannyuma zigenda kuba mu nnaku z'Amasiya kubanga nkulaze mu Isaaya 2:2 ng'agamba those are the ends of the Messiah, the days of the Messiah. Abayigiriza bonna baasomesanga nti we are in the end times. Kye baasomesanga ba Pawulo, ba Petero, kankwenjiriri nga 3 oba 2 zikuyambe. Omutume Pawulo bwe yayogera ku end times yagamba ati Abakolinsi ekisooka 7:29 yagamba, this I say brothers, the time is short, obudde buweddeyo. It remains that both they that have wives and they as though they have none. Abalina abakyala babeerenga abatalina. Okay? And they that weep as though they weep not. Abakaaba babeerenga abatakaaba. They that rejoice as if they rejoice not, and those that buy as if they possess not. Pawulo agamba abaali bawasizza abakyala mu nnaku ze beeyisenga abatawasizza na kuwasa. Kitegeeza ki? Agambye the time is short. Kati singa bino byali ayogerako byali emyaka 12 mu maaso, oyinza okugamba omugole nti temuddamu byakuzaala baana na kutegeka amaka obudde buweddeyo nga wabula emyaka 12. Pawulo yawandiika ebintu bino mu around 63-64 AD. Okuzikirira kwali ayogerako kwali kugenda kubaawo 6 years later.
in AD 70 Yesu naye bwe yali alagulako okwa yeekaalu eno okusaanawo kubanga Yerusalemu kyayokebwa omuliro yeekaalu neesaanawo. So within those 7 years ng'ategeeza abagole bifo ky'okudda mu kuzaala abaana ate tubatwale ku ssomero basome tewali budde, the time is short. Kati bwenziira gwe Hilda aliwo 2000 years later negga nti ebyokuzaala abaana biveeko, the time is short. Luno olunyiriri mba nduvuunula bubi. Does it make sense? Yeah, it makes sense. Kankongero. Mulemu katono nnyo musoma. Tukomewo atulaba ku Star TV Omunyonyi Eggwanga no yatulaba ku okuyitibwa online ku YouTube tukyalina Omusumba Kaya nga tukwogera ku nnaku ez'oluvannyuma nga tuli mu kwogera ku interpretation of the Bible n'ebyawandiikibwa ebimu bye tuvunula obubi bikwatagana n'ennaku ez'oluvannyuma tovaako osobola okuba nga otegeera ekisingawo.